Aliko vice president nga kati akola muntu bazi. Eh? Aliko vice president nga kati akola muntu bazi. We agenda watufu. Nange nandi agado kubanga akola muntu bazi kuba. Abaide walunje. Nina olutobazi lwe nina. Ono Gilbert Bukenya professor yali bazo ngati akola muntu bazi. Alina bayindi basanze nga basensere ntu bazi. Bayiwe taka muntu bazi. Bejirisi zange chigo tentula muntu bazi. Ya. Era babalabe nga bejirisi zange chigo tentula muntu bazi. Tena butisimu fumi. Abatute kanti ndigwa. Ero kukakana nga bagombye mu bwala. Bachira nga batutte emikono gyegitalira ntungo. Kunono kubaddeko omuyindi Pinakir Pater erono nga bachira baddali n'ebiro ebimotoka biwetiye mbo bachira addali n'emotoka biwetiye ne bachira bachira gira nga binene n'emotoka biwetiye biwe ttaka mu ntobazi era driver w'emotoka kino kiwetiye ya mugambye nti ono omukulu ye mukama waffe. Era namukwata ne bamuggalira. Ayina n'abalala nga ayongedde okulambula asanze waliyo petrol station gyebadde amakolero amalala ge badde bazimba era mu ntobazi. Bwato n'abiyimiriza bonna n'abalagira balogera mu ofiisi ye ekola ku ntobazi. Balina gazimba mu ntobazi. Kumpira ntobazi. Anyway, nema ye jaji nga nemanya nti awo eyo ntobazi n'egizimbe mu. Nema ye kuwa naddalanga okitegedde. Nema ekuwa walungi wali n'okuzimba na dalanga engalozo zise engalozo ekitegedde likobozina ya Edla Green Battle owai Gilbert Bukenya minister w'entobazi nga mukwano gwa Che Eunice Steven kabene kya tugamba dende apani wa fisi choda si choda oloza sigena mugana tasobola kubera minister wa ntobazi si choda teka Gilbert Bukenya Richard Dagan, the decimo will say, Joki. A genuine alimba. Hey, what do you know? Story younger than Gilbert, you can't get a Nayogera.